Akatale kano kazimbibwa ku nsimbi obuwumbi bwa Uganda 2.1 nga zaaweebwayo gavumenti ya kuno kono ya African Development Bank era nga kakwasibwa Abasuubuzi mu July w'omwaka oguwedde okukakkalabirizaamu emirimu kyokka buli lukya bongera kusuulawo midaala. Ssentebe w'akatale kano Frank Tumwebaza agamba nti embeera eno evudde ku bakulembeze mu kibuga okubinika abakakoleramu ensimbi ate ne batakomaawo ng'oyinza okulowooza nti mpoza akatale kizimbe kya muntu kya bwannannyini. Oba obukulembeze bw'ekibuga bwe tulina nga bwe butakola bwe butateeka nkola mu mateeka tetumumanyi naye abantu bonna akatale bakaddukamu temuli bantu ekisookera ddala basooka ne bakagereka omusolo munene obuyumba obwo nga bwe mulabye obukalu obuyumba waliwo obw'emitwalo 15 obw'emitwalo 20. Ono anenyeza abakulembeza okulemezaawo abatundira ku nguudo ate n'okuteeka akatale akalala kinya na mpindi n'akatale kano bw'atyo n'awanjagira minisita wa gavumenti ez'ebitundu okulondoola ensonga eno kuba ensimbi gavumenti ze yateeka muzifa ttogge nga tetusaba mujje akatale kali mukajjewo awo ntabadde mu katale ate mukendeze n'omusolo essente nyinyi ze musabye oyinza okugamba kino kizimbe kya muntu kino kizimbe si kya muntu katale ka gavumenti k'abantu ba wansi abantu bonna mbalese ku makubo buli kitu ekiri mu katale kyonna kiri ku kkubo kitundibwa buli ekiri ku kkubo kyonna ekiri mu katale kyonna kiri ku kkubo kati abantu mu katale kyaba kyajjamu. Abasuubuzi abakolera mu katale kano nabo ge bakaba ge bakomba nga bagamba nti buli lukya ebintu byeyongera kuba bibi kyokka ne banenya mmeeya w'ekibuga Masaka Florence na Mayanja okuteekawo akatale akalala akatunda ebintu bye bimu n'ebiri mu kano ate ng'abakoleramu basoloozebwa obusente butono bwogeraageranya ne kano. Kuba lwe twasenguka okuva mu katale akakadde okujja mu kano akapya embeera ekanya buli lukya ekanya kwonooneka. Nga twakajja wano baatugamba tewali muntu yenna akkirizibwa kutunda kintu kyonna kiriraanye mu katale okumpi n'akatale. Twali twakatuuka wano omukulu mmeeya na Mayanja n'atonda w'akatale wali wansi. Abantu baavaamu, abantu baagenda, naffe tunaatera kukavaamu tunoonye gye tukolera. Kisooka kyabana naye oba okalaba temuliimu bantu, okalaba nti nno kakalu. Si bwe kiri? Tekaliimu bantu. Noonya ne bawuguza nga tobala. Tetutegeera lwaki baavaamu akatale keeyabulamu emirundi ebiri nga tusengusa okuva eri okujja wano. Kamu ne kagenda eri akala ne kajja wano. Nde nsaba n'otukendeerezaako ku ssente z'akatale ze baali batugambye tugerekereza emidaala. Eri twawanga 5,500 ne wano baali batugambye 3,000 ng'ate situnnaba kufuna ntandikweko. Abasuubuzi bokka si be bakaba n'omuserikale Kakoza Edward yakwasibwa ogw'okukuuma akatale kano awezenga bw'anaatera okugusuulawo omulimu gwe kubaakola misana na kiro kyokka tasasulwa ng'ate alina okubeezaawo famire ye. Poliisi tebeerawo bajjawo obuzi ne baddamu ne bagenda. Omubbi yali yamenya omukono n'obulumi bukyanuma ate n'essente zange sizifuna bulungi. Nsaba kuyambibwa abakulembeze bonna nange nfuna omusaala mu budde kubanga nyina maka, nyina abaana abasoma, nyina omukyala, nyina ewange. Essente ezirabirirayo nze nkola kiro na misana. Kyokka ssentebe wa divisioni ya Nyendo Mukungwe Mulindwa Michael Nakumusana agamba nti nabo kibakuba ennyiiko olw'akatale kano obutakola kuba baalina essuubi nti kakutumbula ebyenfuna by'ekibuga. Okwongeza ku ssente ze tuyingiza nga tusuubira mu katale ako okuva nga tusuubira okujja mu miliyoni eziri mu 7 buli mwezi naye nno kati tekikyasoboka. Ono wabula okuzingama kw'emirimu mu katale kano akutadde ku mmeeya w'ekibuga Masaka Florence na Mayanja gw'ayogeddeko nti afuuse kajiiko nnattabula nga mu kifo ky'okukunga abasuubuzi okuyingira mu katale ate yasalawo okutondawo akatale akalala. Olwo kano n'akasuula olw'okwagala okutuukiriza ebigendererwa bye ebyannasuwa mukange. Butakola bwako bulungi nyinza kubuteeka ku mmeeya wa kibuga olwaleero Florence na Mayanja era ye yeetaaga okwanukula ebibuuzo ebingi lwaki akatale kafaanana bwe katyo era buli muntu ayagala okumanya lwaki akatale tekatambula bulungi agende waggulu eri abuuze mmeeya. Nakumusana era awanjagidde aba minisitule ya gavumenti z'ebitundu n'ebyobusuubuzi okutuuza mmeeya bamubuulire obukulu bw'akatale n'ekigendererwa kyako eky'okuyamba bamufuna mpolo booli awaaniddako. Kifo ky'okufunira abantu ebifo batereere bakole mu katale akazimbiddwa ate n'obafulumya akatale n'obaako akatale k'oteekawo okumpimpi obooli awo okutuukiriza ebigendererwa byo ebitonotono n'ova ku kifaananyi ekigazi n'osiwa mukaku gye bayita n'asiwa mukange.
Speaker w'ekibuga Masaka Achilles Mawanda asubiza nti bakutuula n'abakulembeze mu katale okulaba bwe banogera ekizibu kino eddagala. Nayongerako nga babagenda n'okwongera okumyumyula mu mateeka kubakolera ku nguudo badde mu katale. Gala okusisinkana abakolera mu butale ate n'abakulembeze baabwe okulaba butya bwe tuyinza. Of course bw'ogamba nti tewali kuddamu kukolera ku nguudo, kitegeeza abantu balina okuddayo mu butale. Nolwekyo ebyo byonna bijja kuyita mu kutuula nabo, era baatuwandiikira naffe ne tubayita, era tuteeseteese okulaba bwe twongera okunyweza ebyo bye twakkaanyaako abantu badde mu butale. Kyokka Mayor Florence Namayanja bw'atuukiriddwa asabye enkola y'okunenya omuntu sekinnoomu eveewo wabula bonna bekikwatako batuule basalire wamu amagezi ku nsonga z'akatale zino. Tuba tukola emirimu, tukolera through systems. Tuina systems mwatukola. Division zina obuvunaanyizibwa obuteekeddwa mu tteeka. Nange nga state mayor nina obwange ne town clerk. Kakati ensonga ezo ndoza zijja kujja mu meeting tuzoogereko.